ebitunuliddwa okuba nti oba oliawo abantu abali wakati wa 15 ku bantu 12 embeera yaabwe eri mu kaseera akazibu ddala bawagamidde mu kibuga olutindo lwolwadde lusigaddewo olusobola okuba nga lubatambuza lwakubiddwa ekyongedde okweraliikiriza kubanga n'abagabirizi b'obuyambi tebakyalinawe bayisa buyambi omuli obw'eddagala tebalina mmere tebalina mazzi tebalina wasobola kuba nga batandikira obulamu bwabwe era baga nti kaseera eggwanga lya Russia bwe liba nga ddala lirumirirwa abantu lisooke likkakkanye okulwana balabe nga batwala ennyonyi mu kitundu ekyo okusobola okugyayo abantu bano naye Russia egamba kimu nti tusobola obbikola Ukraine esizinge ekkirize nti ewanike esalendalinge ewanike ekkirize nti obuliawo ekitundu tukiwangudde awo tujja kusobola okukola byonna naye bwe muba nga mukyayagala abantu bano okufa kwe okusigala nga obuoliawo ate muwalira y'embeera eri mu ggwanga erya Ukraine ku lwaliro okulwanagana kutambudde katubala emyezi esatu ne wiiki satu n'ennaku ziringa nnaku nga nnya nnyasatu olutalo luno bukyanga lubalukawo omwezi ogwokubiri ennaku z'omwezi ali 24 Russia bwe yalumba eggwanga erya Ukraine abasinga nga tulooza nti obuliawo kigenda kutwala nnaku 1-2-3 kutuusa ku lwaliro embeera ekyali nzibu mu ggwanga eryo erya Ukraine beetaaga buyambi lwetaagisa okubawo ekikolebwa naye nga jjukira nti wetubadde tulowooleza nti akalembereza kagenda kutereramu ate Xi Jinping pulezidenti w'eggwanga erya China n'agamba nti Russia ndi naawe mu mbeera yonna awomanya nti embeera eyongedde okwonooneka Iran eri ne Russia China eri ne Russia n'amawanga amalala gali ne Russia y'embeera eriyo nga tukomyawo wano nga tuvudde mu mawanga ago embeera eyabaddewo wano mu